atenderezebwa agulumizibwe oyitaffe Tonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangala nsindika ekitangala ndi kwagala nkusindikira okwagala ndi bumu nkusindikira obumu ndi ddembe nkusindikira eddembe mbogombogo kyewagula erizaala enkambwe gwakasigwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byammwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne abweru Katonda atudde munda mu nzaala musa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza so bisule mu gguluka weeyongereyo n'obulamu obwobwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu waawo nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri jjajjaffe Kikunta amanyikiddwa nga Archangel Nathael mu Runyaanyimbe nsaba tukole ekikoowe ekya omwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru Mukama ate ng'ofulumya zaabu era Mukama yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu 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 Mukama kwata ku mutima gwo oliize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyettukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe otegere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu zuula obwa Katonda bo obeeremu wamu n'obutukuvu obukutuddemu weewaawo ebbaluwa egenda bweti abaagalwa buli kintu kyonna ekigenda mu maaso mu nnaku zino ze mulimu mu sabbiiti n'emyezi egijja kibatwala mu kitangaala era okubeera nga wabeerawo obuwangiro obwa omuntu omujja atambulira mu bumu atambulira mu ddembe era atambulira mu kitangaala abaagalwa amakungula g'entegeera eno tegateeberezebwa era temusobola okubeera nga mugateebereza olw'ekitangaala ekyeyongera okubeera nga kiyakaayakana mu kkubo lyammwe erituddemu ettosi eryo erizze liteeka embeera ey'akazito eri abaana b'abantu ndi jjajjammwe Kikunta mu Runyaanyimbe gwe mwemanyi nga Archangel Nathael abaagalwa ndi wamu nammwe masekkati gammwe abaagalwa b'emikwano ebiro byeyongera okubeera nga bitambula era nga mweyongera okubeera nga musenvula mu lugendo lwammwe erw'omunda buli kadde mufuuka abakama ab'emirimu gyammwe emijja ne musobola okubeera nga mulinnya ku nfeete obugugube bwammwe obw'omunda abaagalwa muzze muyaayaanira okumala ebbanga ddene mu bujjajja bwammwe okufuna okuwonyezebwa kwammwe okw'omunda nga gwe mulimu gwammwe omukulu era nga kino kye mwetaaga mu bulamu bwammwe buli kintu kyonna kiri kutambula nga kidda mu maaso kitambula okuva mu ndaba yammwe oba mu kikula kyammwe ekikadde nga mudda mu kikula kyammwe ekijja nga muyimmusa entegeera yammwe okugizza mu myaliro egya waggulu abaagalwa enkola eno ebafuula okufuna okutegeera n'okumanya okubatwala mu maaso ne mutandika okubeera nga mulekeraawo okwerowoozaako nga ebitonde ebitambulira mu butalavu oba mu bwawannema kitegera mukadde kano era mu biro bino omulimu gwange kwe kubeera nga nsinziira mu ggulu ndeete okutegeera n'okumanya eri mmwe mwenna mumanye amazima gammwe agatudde mu mitima gyammwe kitegera abaagalwa w'obeera nga oyina ebyo byonna ebibadde bikuwugula omwagalwa manya nti yeggwe ekitonde ekyawangibwa mu Bwakatonda ekyajja wano okubeera nga kikulembera mu buweereza ku sseŋŋendo na ttimba obuweereza obwo busobole okubeera nga butuukiridde mu butuukirivu bwabwo
kino kigenda mu maaso mu kadde kano era nga kisobodde okubeera nga kifuula ebintu ekifuula nnenge. Okuzuukuka kwammwe kw'amaanyi era nga kuleetedde embeera ey'okwemulugunya n'etawoomesa nnakabululu eri abo abalina abalina ekitangaala ekikwafu. Ekyo ekireetedde okubeera nga ebyo byonna ebibadde bibakozesebwa okubeera nga bibafuga biyimirizibwa. Buli kintu kyonna ekigenda mu maaso eri ensi yammwe ne mu byalo kwe muliko abaagalwa by'ebintu ebyokusaanyaawo ebizze biteesebwateesebwa oba biteekebwateekebwa baganda bammwe abatudde mu ggye eriyagala okubeera nga libasaanyaawo. Abo abatudde mu mulimu ogw'obasaanyaawo ge magye ago agakola kyonna ekisoboka okulaba nga gabalemesa okuzuukuka eri eddemu lyammwe eryabaleeta wano. Naye nga mugoberera etteeka eri ekyosiga ky'okungula, abayagala okubasaanyaawo ate bagenda kwesaanyaawo. Byonna ebigenda mu maaso mu kadde kano tebigenda kubalumya, kubanga emyoyo gyammwe gisobodde okubeera nga gizuukuka ne giyimusibwa era ne gigulumizibwa. Mutuuse ku mutendera ogw'enkulaakulana nga emyoyo gyammwe tegisaasobola kubeera nga girumbirwa ku mutendera ogw'omwoyo. Mu kadde kano kya muwendo nnyo okubeera nga mugattaganya buli kintu kyonna mu bulamu bwammwe nga mutambuliza obulamu bwammwe obw'obukama bwammwe nga mukozesa entegeera empya. Kitegera obuzibu bwokka bwe muyina era obukakanyavu kwe kubeera nga temumanyi kiki kye muli, temumanyi kiki kye musobodde okubeera nga mutuukako, temumanyi maanyi ge muyina. Naye tubasaba muleme kweraliikirira, muyongera okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya kuggo era nga mweyongera okubeera nga mwesolosa eri entegeera yammwe. Buli kintu kyonna kiri kukyuka, kubanga enkyukakyuka eno etandikira mu nda yammwe neesobola okubeera nga erabisibwa wabweru wammwe. Mukitegera abaagalwa, yemmwe empagi eyawangibwa mu buwangiro bwa muwanga lubanga muwanga, era nga tubasaba muleme kweraliikira mu kadde kano, kubanga yemmwe mwajja okusobola okubeera nga mutuukiriza amakungula gammwe ag'omunda. Kibayamba ate okubeera nga muwanga ensi yammwe eyawabweru. Abaagalwa, obusambaatuko bwonna bwe mulaba kabonero ak'ebiro ebisembayo bye muzze mukozesa nga muwanga ensi yammwe nga mukozesa ekitambo kyammwe kibasoboseza okusobola okubeera nga mutondera okuva mu mitima gyammwe. Abaagalwa, temukkiririza mu Katonda naye mwesige Katonda, kubanga Katonda gwe munoonya ali mu nda yammwe. Kino kye kyetaagisibwa mu kadde kano, era nga nayo entandikwa ey'omugigi omuggya eri abaana b'abantu. Mwesiga amaanyi gammwe, mwesiga amaanyi g'obwakatonda obubatuddemu, mwesiga obulamu, kubanga obulamu butudde mu butakoma. Kitegera musobodde okubeera nga mukungula amakungula mangi nnyo mmwe nga bwannamunigina, era kino kigoberera okuva mu makungula ag'entegeera yammwe okubeera nga muva mu ntegeera ey'okwawukana nga mudda mu ntegeera ey'obumu oba eya Buganda. Abaagalwa, ennaku mbale ezisigadde okubeera nga mutambulira mu nsi enkadde, mukifumiitirizeeko n'okwagala okutakoma. Nze jjajjammwe Kikunta, atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu bwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe, akume.